mu kaseera akalungi aka programu emisingi wano ku Salt FM zonna omukaaga emisingi ku Salt Television okuvira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV. Mwebale emirimu gye mutuusizaako engalo, mwebale yonna gye mutuuse, Mukama yebale abakulembedde ate n'abakomyawo mu Kampala akakuba katonyedde ddala. Mu Kampala akakuba katonyedde ddala ewamwe yo simanyi bwe kiri naye nga bagamba bajjajjaffe nti awagwa enkuba wasaana sooli. Awagwa enkuba wasaana sooli. Nolwekyo abalimi akaseera kandibanga keeko ak'okweteekateeka. Mbeera y'obudde yakyukakyuka nnyo, oluusi twawulirizanga nti egenda kutonya n'etatonya, egenda kukola bweti n'etakola bweti. Naye twagala kwebaza ate nammwe abasala amagezi ag'okubanga ebirime mubifukirya bufukirizi. Mbaaniriza mu wiiki ennungi, wiiki gyenzikirizanga ya mukisa, wiiki gyenzikirizanga ya buwanguzi, wiiki gye tuyingiddemu nga tuva mu Scientific Independence Night. Mbakulisaayo nnyo mu Scientific Independence Night. Ku bugazi bw'ensi eno tuwaliwo n'omu atali kitundu ku Scientific Independence Night. Mwebale okujjumbira, mwebale okubanga mwagibunyisa buli omu n'amanya ekigenda maaso mu ggwanga nga kyakuwaayo obulamu bwaffe eri Katonda era nga kyakuwaayo eggwanga lyaffe eri Katonda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tewaliwo muntu yamiisinga kubanga Mukama atuwadde ekisa nti at least radios ziri 6 17 Salt FM mu Kampala n'emirirano n'abali ku bizinga 98 katonyeze 2 Busoga n'emirirano n'abali ku bizinga ate era 12 katonyeze 6 Salt FM Mbale n'emirirano n'abali paka ne mawanga agatuliranye 97 katonyeze 5 Salt FM Mubende negatte ekitundu kya Buganda n'ekitundu ekirala kyonna nebanga ekwasaganya waawo 9 katonyeze 3 Salt FM Fort Portal netutwala negatta etundu eryo lyombi ery'Obukama bombi obwa Tolo n'obwa Bunyoro ate ne tuyingirako ne mu bitundu ebya Congo. So 95 katonyeze 0 ey'Embalala era nayo evuga negattako ne Tanzania egattako Rwanda ne tuba bulungi ebulabika nti twakikwasaganya. So nga bannaffe abali mu Northern Uganda bo batufunira ku Salt TV, batufunira ku Salt TV kubanga tuli ku channel 373 ku DSTV. Northern Uganda yeyagalira mu ekyo okufuna obuweereza bwa Salt Media. Batufunira ku Azam, batufunira ku Azam platform, batufunira ku Azam ku channel 359, batufunira ku Zuku ku channel 052. So eggwanga lyabadde nga liri mu kusaba. Amawanga agatuliranye gabadde nga gali mu kusaba. Abe Kenya bangi nnyo abadde basaba naffe, abe Tanzania bangi nnyo abadde basaba naffe mu Independence Night eyo, ate era abe Burundi, abe Rwanda, mikwano gyaffe abali mu DRC Congo, abali e Sudan, abali e South Africa, Southern Sub-Sahara yonna, West Africa, abali mawanga ga Buwarabu, abali mu Asia, abali mu Australia. Twalabye abazanyi b'omupiira abakuba ebikonde abagenda mu mawanga nga babadde bali mu kusaba. Okusaba kwakutte wansi ne waggulu. Ab'omu Europe badde bangi nnyo ababaddeko, ababadde mu US, abadde mu Canada, wonna twebaza Mukama eyatusobozesezza kubanga mu butuufu okusinziira ku mbeera eriwo bw'ataba Katonda nga yakiyingiddemu n'abawa amagezi ku magezi ge kubanga yeye ensulo y'amagezi twabadde tuyinza okuviiramu awo nga tusobodde kubaako kye tutegeka mu mwaka naye kyavuddemu bulungi nnyo. Omwami ow'ebyuma, omwami Charles Kabogoza tumwebaza, Mukama n'ayamba tumwebaza, abantu mwenna tubebaza, twebaza mwenna abaparticipatinga. Omulamuzi looyo omu yabadde ngamba nti yadduka mu kibuga nga naye adduka kusanga Independence Night naye nga jjama ali mu kibuga ng'emmotoka zonna ekibuga kyonna bakiggala badda waka. So twebaza Mukama for the revelation, twebaza Mukama again for the revival, abantu okubanga bonna basaba. So Katonda yatukoze bulungi, kyabadde kitugwanidde nga tetunayingira mu Lwakutaano ng'ennaku z'omwezi 9 amefuga g'eggwanga okubanga tubadde maaso ga Mukama olw'amefuga g'eggwanga lyaffe
ne nagobulamu bwaffe okubikulirwa okwo Mukama bwe yali akumpa yaŋŋamba it has always to be before the 9th of October. So tewali ngeri yonna gye kikola sense nga 9th October yawedde owulidde. So twebaza Mukama nti neekuruno nga twali kugenda mu bisaawe twali kukuŋŋaana abantu bangi kanisa tekuŋŋaanya abantu basukka 7 weewaawo eri abakikola abakuŋŋaanya kati n'ebikumi nga kimenya mateeka naye ng'ekkanisa yaffe house of prayer eri compliant ku bintu ebisinga obungi naddala ku mateeka agafuga ensi yaffe. So we obey the law of the land. Yensonga lwaki twagamba tetugenda kusooka kuggulawo kubanga gaamazima n'abaguddewo kyabalema kizibu okulondamu n'oga nti 7 era ekyo tumanyi nti gavumenti ekimanyi nti buli gye baguddewo makanisa agali muno mu kibuga babeera wakati w'ebisatu n'ebitaano naye titugenda kuggulawo nga tugoberera abo. Tulina ekkuba eppya lye twagala okukwata okunyonyola gavumenti aba task force n'abakulembeze mu kitundu kyaffe balabe eddala ekitundu kifo kye tulina kyenkana kitya tupime tulabe kisoboka tikisoboka bwe kinaabeera nga kikyali nti tekisobose tujja kusigala nga betubadde tusigale nga tusinkanira ku Salt FM, Salt TV, Salt media platforms zonna, Salt media app, Facebook, YouTube. Tugenderaawo ekituufu kiri nti ekkanisa teri mu kudda mabega, ekkanisa eri mu kugenda mu maaso. Kanisa teri mu kudda mabega, eri mu kugenda mu maaso. Mwebale nnyo mwenna abawaddeyo obulamu bwammwe mu Scientific Independence Night. Tutera okuba mu Namboole, buli mubuulizi najja n'ayita, buli mubuulizi najja n'ayita, buli mubuulizi najja n'ayita nga tubalabako. Naye wadde twabadde situbalabako tukkiriza ngeri abalina testimony ng'obulamu mwabuwaddeyo eri Mukama okuyita mu Scientific Independence Night. Twafunye okusabira eggwanga lyaffe, twafunye independence ey'omwoyo, spiritual independence, twafunye physical independence, abantu bangi abawonye, twafunye omukisa ogwa financial independence, abantu bangi ebyenfuna bigenda kutereerera ddala. Era twasabye nga bukyali omwezi guno ogw'ekumi Katonda atulabemu, atulabisa amaaso ag'ekisa tusobole okuyingira mu kye bayita November season eyo ne December nga Katonda atugabiridde nga bw'azaatukuuma, naye wabeerewo opening financially, abantu babeere ne capital n'abaguzi babe nga balina ssente ate zisobola okubanga zigula. So ndowooza nti ennaku zino ezisoose mwezi gwa October tuzikozesezza bulungi. Twafunye mental independence. Abooluganda, emikwano emibi gyonoona ebirowoozo by'omuntu ne weekanganga obadde n'obusibe naye ebigambo ate ebikuyingizibwamu nga nabyo byongera kusiba busibi. So wiiki eno tugenda kuba nga tukwasaganya ensonga y'okuba nga tugaba n'ekigambo ekigamba nti Katonda bw'amala okugamba nti otodde independence ng'omukabiridde n'agikuwa okola otya, biki ebiddako awo. Essaala bulijjo njagala okiwandike mu pulogulaamu eno y'emisingi eba n'ebiddako. Nkiddamu, essaala bulijjo eba n'ebiddako. Essaala temala. Essaala kyekisumuluzo ekiggula bituli by'omu ggulu. Era nga bw'oyinza ogamba nti nziguddewo ennyumba naye bw'amala okuggulawo oluggi ne lweggula kiba tekimala, otwala eddaala okuyingira mu kifo ky'ogguddewo. Era ekifo ekyo ky'oggudde okola emirimu egyetaagisa okukola munda awo w'oyingidde. So bw'oggulawo ruumu y'engoye era gw'olina okuyingira okebere wardrobe, olonde engoye tezeeronda, olonde engoye z'ogenda okwambala, olabe engato z'ogenda okwambala. What the key does is to give you access.
So what also the prayer does is to give you access. Esala ekugulirawo y'olugi. Esala egaziya ekkubo erikuyingiza mu by'oyagala okuyingiramu. Kati wabaawo emirimu egy'okukola nga bw'oggulawo n'ekisumuluzo ku dduuka lyo, ku saaluuni yo, ku mudaala gwo, nga bw'oteeka ekisumuluzo mu booda yo oba mu takisi oba mu motoka yo oba n'ebirala ebiddakaawo by'ogenda okukola. Bwe liba dduuka ekisumuluzo bwe kikuggulirawo, gwateekwa okukola display. Gwateekwa okumanya nti Joe nabitegesebwe nti saatuuze bulungi. Kati kyekisumuluzo kyakuguliddewo. Kati noonya engeri gy'obitegekamu empya, kubanga olunaku lupya n'ekisa kyalwo kipya. Era bw'omala okuggulawo saluuni yo, ekisumuluzo kikola gwakuggulawo. Ssebo nno ky'amaanyi. Bwe kiba kibuze, musiiba awo nga tewaliwo kikoleddwa. Weekanga mwonoonya oluggi olubadde olulungi ennyo, kubanga mulina okuleeta ebirala ebisala ebikola bitya ne mwonoona. Oluvannyuma era ne muzzaamu eminyolo musobole okuba nga munaakozesanga kisumuluzo. Naye bw'obanga ekisumuluzo ze nakyo bw'oggulawo, bw'oyingira mu saaluuni yo era gwe kikakataako okuba nga osiimuula ekifo w'okolera, okirongoose, gwe kikakataako okutereeza ebyuma bye ebisala enviiri oba draya, okutereeza ebizigo byo, okutereeza entebe, ekifo omuntu bw'alingizaayo alabe nga kisikiriza okukuwa ku sente. So esaala ze twasabye bwe tunaakola ebigenderako, independence tugenda kuginyumirwa. So enyiri ze tugenda okugabana, amagezi ga Katonda ge tugenda okugabana, ga kututwala ku stage eddako, era nga tugabalira wamu. Obuweereza buno bwa Salt Media, obuweereza bwa House of Prime Ministries International, buweereza eri abalokole n'abatali balokole, nga tubeesinga ku facts nti Katonda ye Katonda w'abalina omubiri bonna. Tewali waayina mubiri nga teweetaaga kubuulirirwa kuva mu kigambo kya Katonda. Tewali waayina mubiri nga gw'olina engeri endala gye wajjamu mu nsi nga Katonda si ye soosi y'okujjako mu nsi. So twali twogera ku bawala bali 10 mu kitabo kya Matayo essula 25. Abataano ne babeera basiru. Kibi nnyo okugenda ku lekodi mu kigambo kya Katonda ng'ogenze ku lekodi olw'obubi. Ate era kibi nnyo mu bulamu bwonna okugenda ku lekodi olw'obubi. Naye bano baagenda ku lekodi olw'obubi, era ne bakulaga nti baggalirwa ebweru, simply because balowooza nga batuuse. Twayogera ku mwoyo ogw'abasumbuwa, kwe kulowooza nti batuuse, ne badda mu kusagambiza, ne badda mu kujaganya, ne bataddamu kulowooza, kubanga bagole balindiridde kawasa lunaku lwa mbaga. Kino njagala kiyingire mu mutwe gwo nti embaga n'obufumbo bya njawulo. Embaga zikolebwa, obufumbo ne bugaana. Embaga ya lunaku lumu, obufumbo lugendo lwa lubeerera. Naye kikugwanidde ku lunaku lwonna lw'olaba luliko okujaguza, okulowooza ku kigambo kye bayita oluvannyuma lw'ebijaguzo. Wangi kikugwanidde ku lunaku lw'olaba luliko ebijaguzo okulowooza kiki ekinaabaawo oluvannyuma lw'ebijaguzo. So kaakati abantu bangi baasabye, baawulidde Katonda nga abakwatako, baawulidde okubeerawo kwa Mukama. Actually okusaba kuno kwatukoledde nnyo nti olaba nga ennyonta ebadde y'amaanyi mu bantu bonna.
wadde abo abagenda ne bakuŋŋaana gye bakuŋŋaanira mbu 7 oba ne bwe bayisaamu naye n'olwokuba nti saavisi za chapu za mangu abantu tebannabafuna kiri ekinyusi kye baagala ky'oba olaba nti eno olw'okuba nga yabadde ya 24 hours buli muntu we yagisangidde yawulidde nga waliwo ekikoleddwa mulamu bwe ennyonta ey'omwoyo okuyaayaana okwo ennyonta emptiness eyo abantu bangi abawulidde nga bafiiringiddwa bawulidde nga bajjuziddwa bawulidde nga waliwo ekigenda maaso kakati eky'omwoyo eggwanga lyazuukuse mu nsi ey'omwoyo so kakati amaanyi agatutambuza ga mwoyo naye omwoyo akolera mu mubiri omubiri alina bye yeetaaga n'ebirowoozo birina bye byetaaga oteeka okukuma omwoyo gwo nga guli active oteeka okukuma ebirowoozo byo nga biri active oteeka okukuma omubiri gwo nga guli active singa katonda akuyamba ekyomwoyo n'oba nga okifunye bino ebisigadde byekola byokka twafunye ekyomwoyo ebisigadde twagala katonda atuwa ekisa nabyo tubituukirize nkukakasa nti omwaka bwe gunagwerako ogenda kuba webaza mukama olw'omwaka guno okusinga emyaka emirala gyonna egitaalimu nakutaataaganyizibwa kwa covid-19 nkiddamu omwaka bwe gunagwerako ogenda kuba webaza katonda okusinga bwe wali webaziza mu myaka emirala egyalimu okutaataaganyizibwa ojja kwebaza katonda kubanga bangi amagezi gabajjidde mu mbeera eno embeera y'okusoomozebwa ekirungi ekigibaako kyekino ereeta amagezi where there is a problem you think to find the solution awabeera ekizibu kikusindika mu kulowooza okusobola okufuna ekyokuddamu ekinaakuyamba okuva mu kizibu ekyo so tewali muntu n'omu nga muntu mukulu era nga mutegeevu weewaawo n'abaana bangi abalowoozezza naye buli muntu omukulu kye bayita covid-19 kimusoomoozezza n'afuna okulowooza okulala kwe yali talina mikwano gyange bangi abalina ziddiguli basazeewo okutandika okulima era wenjogerera ettaka ly'omu byalo liri katale kati okusinga ettaka ly'omu kibuga ettaka ly'omu byalo kati liri mu katale okusinga ettaka ly'omu kibuga abantu balima abantu bawuzizza mu budde bwabwe bayize enkozesa y'obudde tewakyali budde bwakwonoona no wanda nti n'embaga kati zikolebwa nga ziri scientific embaga eri scientific eyambye nnyo abantu okozesa obudde obwali obwogendanga mu mikolo okuba nti babukozesa mu bintu byabwe batono kati nnyo abayitibwa ku mbaga newankubadde nga abamu mugenda mu kiddamu ne mubanga we muli abantu nga bangi nnyo waliwo engeri y'obugayaavu waliwo okwesuulirayo gwa naggamba naye bangi abakikuumye ate ne kiyamba n'abalala abantu kati babeera mu faamu babeera mu kulabirira nnimiro babeera mu kulabirira nsolo babeera mu kulabirira binyonyi n'ab'omu kibuga bennyini banoonyeza engeri gye bakozesa ebifo ebitono bye balina independence eno etandikira mu bintu nga 3 ekisooka peace of mind bw'oba tolina mirembe mu birowoozo byo independence ne bwe bakukakaatika batya okugiyingiramu tona bw'ogiyingiramu kiwandiike independence etambulira mu bintu ng'ebi nga 3 ekisooka kiyitibwa peace of mind oteekwa okuba nga ebirowoozo byo biwummudde akaseera konna k'oba ng'olina pressure ng'olina stress ng'oli depressed abalala bayinza okwegomba naye gwoba okimanyi nti oli musibe weetaaga peace of mind so
okusaba kuno ne tubeera maaso ga Mukama ekimu ku bye tusooka okufunamu nga ne ssente n'ebirala byonna tebinaba kujja by'ebirowoozo okuba nga biteese okuteeka kw'ebirowoozo kulinganga kuteeka kwa nnyanja ennyanja enteefu oluzzi oluteefu fere waffe twakulira ku nzizi za Nkoma oluzzi olusiikuufu tolina mazzi g'osenamu naye oluzzi Mukama bw'akuyamba n'osanga nga luteefu mu ssawa z'ettuntu osena otuzzi neeka ne bakubuuza nti wayi amazzi ogajje ku mudumo kubanga ag'omudumo bagakolera system egaleetanga mateefu egasengejja amazzi g'omudumo gasengejjebwa gagenda okutuuka mu mudumo nga mu buli ngeri yonna galabika bulungi so amazzi amateefu gakuwa ensena ennyanja enteefu ekuwa entambula ku yo ebirowoozo ebiteefu bikuwa ebibala ebirowoozo ebiteefu peace of mind produces freedom in your life and even to the people that stay with you era abantu bangi abakimanyi ni sente leero ddadi zimubuze kubanga akomawo nga akyankalanye bw'ajjanga muteefu wabeerawo emirembe waka mwebulira mwekka nti byakoze byo bitambudde so twetaaga okugenda ku stage ey'okuba nti ebirowoozo byaffe biteefu a stable mind brings results unstable mind causes more instability ebirowoozo ebitateredde byongera kuleeta butabanguko ebirowoozo ebiteredde bireeta obutebenkevu so bw'oba owuliranga ebirowoozo byo byateredde okuyita mu kusaba okuyita mu nnaku 42 ze tuyiseemu ez'ekisiibo we tutuuse ssebo naawe nnyabo tugenda kumalako omwaka nga tuwangudde akaseera akaali akazibu ffenna tukajjukira Maachi okuva nga 2 awo akakyaka n'akaliwo ak'okuzza abaana bonna ewaka Maachi agenda okugwako nga bakoze downsizing nga abakozi babazizaayo ewaka Maachi agenda okugwako nga emisaala gisaliddwako ebintu byonna nga bikyakalanye kyali kipya nnyo mu bulamu bwaffe ffenna Apple tiyali mwangu nga ne bw'oba oyina emmoloka zibeerawo n'otulako ntunule tokkirizibwa ziteeka ku kkubo abantu abamu we baategerera nti ssente babadde bazikozesezza bubi ng'ewaka walinga paaka naye ng'abantu abaliwo batono nga kyetaagisaawo emmotoka ensaamusaamu embale oba okitegere kye ŋŋamba so Apple teyali mwangu May teyali mwangu June nga gwako ndo tutandika okulengerayo akamunyeenya ensiru egenda ebanga edda mu nteeko July tiyali mwangu August wetuyise watukozemu bukozi bantu abagumu abasaanira we've been molded by the situation tuyise mu tanuulu ndowooza lulimi olwangu tanuulu ebaako oluusi ebitakutte bulungi muliro naye wabaawo ebikutta omuliro ebikutta omuliro byebikola byebizimba ennyumba enywevu Sebutemba tabadde mwangu kyova owuliranga buli muzadde agamba abaana mwaka gufiire ddala abaana omwaka gufiire ddala abaana omwaka gufiire ddala naye nga behind mu bwongo bwabwe mu mirowoozo byabwe mabega eyo tebaagala mwaka gufe naye ebyenfuna tebaagala mwaka gufe naye ebyenfuna kati tuyina okuba nga tuvaayo ne positive statements by this date of October okubanga tukkiriza nti embeera weeri naffe weetuli wangi
tuyina okutandika okuba ne positive statements kye bayita independence. Independence is when you manage the oppressor kavao kalamba chetuyita independence. Independence is when you can manage the oppressor. Aze kumanaginga, aze kumalako mirembe, nene yekanga nga nawe oliko omukomeza n'otandika okumuzaayo. Tosobola muzaayo nga okyankalanye, omuzaayo nga oli soba, omulaba etaddayo nga okyankalanye, omulaba addayo nga oli soba. So by this date of October ndowooza nga tuteredde era ekisibo ky'ennaku ana mu ebiri kye kyatukozeemu kututereeza mu mwoyo, mu birowoozo ne mu mubiri tugende maaso. Scientific Independence Night omulimo gwe yatukozeemu kutuzaayo mu buntu, kutuzaayo okumanya nti embeera ne bwa efaanagana etya, God is in control. Kyobalaba twebaziza, twasabye, naye nga buli muntu alinayo kyajjukira ekimugwaniza okwebaza Katonda. Abali ku social media app emitala w'amayanja, abali ku Facebook, abali ku YouTube ya Salt, mwebala okubanga mwabaddeko mu ngeri eyewuunyisa. Salt FM, Salt TV mwenna mwebala okubanga mwabaddeko mu ngeri eyewuunyisa. That peace of mind. Twayongedde okusitula kye bayita okukkiriza. Okukkiriza twakusomyeko mu Sunday service. Okukkiriza kikolwa kya mwoyo. Faith, we learned that it is spiritual. It is a spiritual feeling that inspires someone to get to something. Okukkiriza mu Katonda kitegeeza kino. Kitegeeza nti obwesige bwo bwonna obutadde mu Katonda. Ate bw'obanga obutadde mu Katonda okimanyi totambula wekka. So katukimanyi nti okuva wano okweyongera mu maaso Katonda ali naffe. Dawudi agamba atya mu Zabbuli eya 23 agamba newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize, newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyekisiikirize eky'olumbe, siritya akabi konna kubanga gw'oli nange. So ndowooza nga tufunye omukisa ogwo okwesiga Katonda, okuguma okuyita wansi w'ekisiikirize eky'olumbe nga tetutya kubanga Mukama ali naffe. Tugenda kuyitawo na buli kye twegomba tugenda kukifuna. Kimu kyokka ekinaatutuusaayo kwe kukkiriza okubuulirirwa okuyita mu kigambo kya Katonda, ate kwe kumanya nti ffe baagundi abaweebwa eddembe, abaateebwa, abafuna independence, ne tweyawula n'abantu abali toxic, abantu aboonona ebirowoozo, abantu aboonona obwongo. Toyina bw'ogenda mu maaso ng'ebirowoozo bwo byononefu, ng'obwongo bwo bwononefu. Mbeebaziza okubeera nange mu kitundu kino ekisooka ku Salt FM, Salt TV ekya program emisingi eguddewo wiiki. Katugendeko mu break katono nnyo ate tukomewo tugabane n'ebyawandiikibwa, naye ky'oba omanya and with that stable mind, with that peace of mind, you are unstoppable because you are not alone. Katonda yakakanyiza ebirowoozo wadde tonnakwata ku kamutaka ogenda kakwata eno season yo tovaawo kama kume. Soul Television, Femunyo.
etambudde etya tambudde bulungi kituufu abantu baaliko oba tobogeddeeko okoleze eddala ensobi kubanga bambi kyali kiyitire toyinza kugenda mu maaso atubasizamu mukulikeeyo ddala mu kalango kaffe ako tubeera tukakuba okwejjukanya okubajjukiza naye mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mutwala omutawaana ndowooza tekiba mutawaana naye lwe luganda lwe tulina mutwala obuvunaanyizibwa okugenda mu banks ezo okuteekayo ebimu byammwe by'ekkumi okuteekayo ebiweebwayo bwammwe n'obweyamo bwammwe n'engeri yonna gye muba mukikozeemu abamu mukolera ku online abalala mukolera ku masimu gammwe abalala mugenda ku ATM wo banking na n'oteeka ku akawunti za House of Prime Ministers International mwebale nnyo eggwanga lyonna kumpi likikola ekitegeeza nti tubagasanga eggwanga so twabagamba nti bebanga Centenary Bank yekuliraanye gy'oba okozesa tithe muteekeyo offering giteekeyo pledge yo giteekeyo gwewandiikako obuwandiisi ku kapapula akateekayo kiki ky'otaddeyo otaddeyo tithe za Pentagoni otaddeyo obweyamo bwo kibadde kikyokoze naye nga tubasabira era twongera obbasabira era tujja basabiranga kubanga yengeri yokka gye tuddukanyaamu programs nga zino ne ziba nga ziri stable ku mikutu gyaffe gyonna ng'olaba nti temuli bulango naye at least mulimu ekirungo ekirina kye kigatta mu birowoozo byo ate nga kye twetaaga ffe twetaaga munnyo buli nnyumba eteeka okubaamu omunnyo abazadde bangi abeebaza ku lw'abaana okubanga bakyuka abaami beebaza ku lw'abakyala baabwe abakyala beebaza ku lw'abaami baabwe abakozesa beebaza ku lw'abakozi baabwe abakozi beebaza ku lw'abakozesa baabwe so omunnyo gutambula ffe munnyo era bw'obanga oginyiikiriddeko obeera baddembe ogamba ndi ffe munnyo nziramu okubeebaza mwebale okujjumbira Scientific Independence Night eyaliwo wiiki ewedde mwebale okubanga mwayingidde mu mwaka ogw'59 58 gyaweddeko egy'amefuga ga Uganda mwayingidde mu mwaka ogw'59 gwe tutambuza kati ewaffe Masaka tukozesa nnyo ekigambo ky'okutambuza omuntu omubuuzi olina emyaka emeka nti ntambuza bwe guti kati tutambuza guno ogw'59 naye nga tugutaddemu Katonda 100 ku 100 mwebale nnyo mwenna abalokole n'abatali balokole kino tekyasosodde buli muntu yasabye ate mwebale nnyo abasiibi 42 gyekiri kye mwakoze ng'enjogera bwegamba mwebale abatwala tithe zammwe ne offering n'abaziteekayo mu Centenary Bank namwe abateeka mu Absa Bank ku account za House of Prime Ministers International we are using that money the money of God responsibly tewaliwo okuzanya tumanyi nga ne bwe toyagala accountability olunaku lumu ogenda kuyimirira mu maaso ga Mukama obuzibwe engeri gye wakosangamu ebintu bya Katonda yensonga laki tubeera beegendereza CF abakola services nga bwalabye Independence Night tewabaddewo scroll eyitawo awo tewaliwo bikimbu mawereze sente buli kintu kirina ekiseera kyakyo so tubeebaza era tubasaamu ekitiibwa tubasabira omukisa tubaagala ate tubaagaliza Matayo 25 tutunuulira abawala bano 10 Bayibuli ebayuzaamu nti naye 5 ne babeera basiru ate 5 ne babeera bagezi naye weewuunye nti mu bana 5 abasiru mwalimu abalaba abagezi kye bakola era bwe baali bajja okusaba amafuta bwe baali bajja okusaba ku mafuta tebajja nga bateebereza nti bano bandibanga bagalina oba tebagalina bajja bamanyidde ddala nti bagalina naye bwe baabalaba nga bagakweka bagateeka ebbali tebaayagala ate kweyongera kwebuuza ku bagezi lwaki bakola ekyo nsiriseemu waliwo ebintu byerabanga bikolebwa nga birungi n'otabuuza kati ku ssaawa esembayo bajja nga babagamba mutuwe ku mafuta amakulu gaakyo baabalabye
nga basevinga amafuta ago olw'olugendo ono lw'embaga naye tebakisaako mwoyo. At last bagenda okwagala okisaako omwoyo era ne babagamba mutuwe nga bamanyi ne bali tebayinza kugamba tetulina, ne bali abalina nabo tebeegana, nabo bagamba amafuta ge tulina bwe tugawuzaamu namwe ne tubawaako woozi gayinza obutatumala naye katubawe ku magezi mugende eri gye batunda mwegulire. Ne bagenda okukola ewaffe Masaka kye bagamba nti ekyandiseewo se kye basembyayo. Buli lwokola ebintu nga tobikoledde mu tayimu yaabyo tebivaamu nga bw'obyetaaga. Era mukyajjukira nga tetunaba kuyingira mu kugamba nti katukole kampeni ya Scientific Independence Night twali twogera ku biro ebikolerwamu ebintu ebituufu mu biro ebikyamu, ebiro ebituufu nga bikolebwa bikyamu. So kikulu nnyo ogenda okugula amafuta bakola bulungi okufuluma, naye gye bali bagenda okugula amafuta gaali tegagenda kutuukiriza kye baagala. Okay, kikulu nnyo okwebuuza ku bano mutuwe ku mafuta. Singa babagambirawo ti lwaki temutuwa ku mafuta naffe ne tuterekako mu ntandikwa y'olugendo bandi bagambye tugafunye kweteekateeka, nammwe mugende mugafune mweteeketeeke. naye bo bakiyingira leeti Matayo 25 kuva ku lusooka okutuuka ku 13. Njagala obeeko byolowoozaako awo kyemanyi olina byewalowooza, naye ekisooka abantu bano bayulikamu emirundi ebiri. Waliwo abataano abasiru, waliwo n'abataano abagezi. Naye kyemanyi mu bataano bano abasiru mwalimu abaalina omukisa gw'okubeera abagezi naye baanyumirwa okusigala ne basiru bannaabwe. Nina mukwano gwange naye ku misingi kyemanyi kwali ate Mukama amukumira musabira bulijjo Mukama amukuume. Ayitibwa Alex Mukulu. Mukulu yagamba bw'ati nti ebyobusiru binyuma okukola, ebyamagezi binyiga okukola. Ebyobusiru binyuma okukola, ebyamagezi binyiga okukola. Kikulu nnyo okunyigirizibwa olwaleero n'ogonderwamu gye bujja. Abantu bangi abaggweera mu byobusiru, oli mu bikujjuko, oli mu biguruupu, oli munnaabwe w'abantu b'otateeka okubeera munnaabwe. Alo, tokolanga mukwano gwa kusanyusa bantu, kola omukwano ng'olina ky'omugasa nga naye nakyakugasa. So bano baali mu kinyumu, ebyobusiru ne bibanyumira, bali ne bakola ekinyiga, tebadda mu bya busiru naye nga bagamba tunaasanyuka ku nkomerero. Kati bano amagezi gagenda obaddira nga kiri tuleeti. Matayo 25 kuva ku lusooka paka ku 13 olwo olugero nga luweddeyo. Bagenda olowooza nti kabagende bagula amafuta nga Kawasa naye ayingira bali mu lugendo olw'okukola kye bandibadde batandikiddeko, ne bagenda mu rekodi nti naye abataano ne babeera basiru. Buli muntu alinayo omukisa okubeera omugezi bw'abanga akkiriza okubuulirirwa. Actually akamaliro k'obusiru akasooka butaagala kubuulirira. Bayibuli ekyogera, tugende mu ngero, tugende mu ngero, engero essula ya 13 ngenda kusoma ennyiriri 3. Proverbs chapter 13, we are going to read 3 verses 18 to 20. Engero Proverbs essula 3 ova ku 18 okutuuka ku 20. Wuliriza, kubanga njagala ofune total independence. Obwavu n'ensonyi zenyiriri z'ensomyi ali ku Soloti TV aziraba, gwali ku Soloti FM
ali ku YouTube ali ku social media app oteeka okuba ne Bible obwavu n'ensonyi biriba byoyagana okubulirirwa eri abagane bugingo ekintu kyova okwogera ddala kiriko olunyiriri ye embeera y'obutakyuka omala gaana kuweebwa amagezi ewaffe Masaka gye nakulira nga batugamba nti ekizimbye omuweesi ku kkubo kubuulirirwa omuweesi azimba ku kkubo bano abayitawo sebo mubaamu abalina amagezi kati okuteeka mu nkola bye bakubuulirira kukwo era nga bagamba nti nantabuulirirwa yasaabala bwa bbumba bamugamba akaato okwotuddemu kabbumba eri mu mazzi amangi kajja kusaanuka nninze bulijjo mbusaabaliramu engero 13 olw'18 obwavu si bye tutaagalira ddala ebyo n'ensonyi ekiswalo si kye tutaagalira ddala biriba byoyagana okubuulirirwa nebaza Mukama olwa puroguramu emisingi kubanga teriiko nti ddiini gundi obwavu n'ensonyi biriba byoyagana okubuulirirwa naye assaayo omwoyo okubuulirirwa nakwo kuliko ekirala ekyokussaayo omwoyo waliwo agaana naga nti saagala kumanya ne wabaawo abeerawo ng'alinda bulinzi obyogere bigweyo atambule tataddeyo mwoyo abaddewo mbw akusanyuse ng'obuulirira n'avaawo n'atakolako neki kati okubuulirirwa nakwo kugasa oyo assaayo omwoyo naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa ya abakozi bangi ennaku zino bakola bubi kubanga tebaagala na kubuulirirwa weewaawo ne approach z'ababuulirira oluusi zijja nga mbi naye ng'olina okumanya kye boogedde ky'oba osinga okumanya n'okussaako omwoyo so oli asobola okugamba nga kituufu naye nga enzija yembi naye munnange mu kujja kwe obubi gwe bw'ossaayo omwoyo n'okyusa ogenda okwekanga nga mu kampuni bakuwadde ekirabo ky'omukozi w'omwaka eyakubuuliriranga yalinga ajerega obujerezi yalinga azalawo obuzalayi naye gwe nogandi bw'aba ayogedde bw'atyo ndowooza nkyuseemu olisibwamu ekitiibwa bw'olissaayo omwoyo eri okunenyezebwa olw'19 ekyegombebwa bwe kituukirira kiwomera emmeeme ekyegombebwa bwe kituukirira kiwomera emmeeme amakulu gaakyo nti bw'oba ofunye independence otandika okubaako bye weegomba luba lugendo bw'omala obituukiriza bwe bituukirira emmeeme eyo ewoomerwa tolina independence bw'oba tolina kye weegomba abooluganda ekitutwala okukola kwegomba bayibuli begamba teweegombanga eba etegeeza kino kyokka mukwano gwo si gw'oba oyagala okutwala emirimu gye si gy'oba oyagala okutwala okwegomba okulungi n'obeera ku mbaga n'ogamba nange nja kukola embaga naye nga tetotwala mukazi w'oli ekyo kikkirizibwa mu bwakabaka bwa Katonda ateegomba n'okukola takola kati ekyegombebwa bw'oba okyali mu busibe ne bwe weegomba tolina kyonaakola kati gavumenti ya Uganda ng'ekyali wansi w'amatwale ga Bungereza ne bwe yandyegombye okukola flyover tekina kye kikigasa naye nga bamaze okututa Katonda nga batutagguluzaako weegomba oluguudo n'olukola buli kwegomba kuba kukuwa assignment kati ng'ofunye independence weegomba ekyegombebwa bwe kituukirira kiwomera emmeeme wulira akatundu bba
aka engero 13:19 naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru wangi naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru bw'oba toyagala kuva mu kyobaddemu okumala ebbanga essala za scientific independence night ziba zakusaze bulijjo independence is a shift bulijjo independence is a transition bulijjo independence is a transfer ova wobadde omusibe n'ogenda wootolera eddembe naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru so ogamba nteereddwa naye osigaza ebintu byebimu byobadde okola byonna toyinaako kye watadde awo ne sitaani akusekerera n'okulatta n'alatta emisingi gya wiiki eno gyonna gigenda kubanga gikutegeeza ky'oteekeddwa okukola bw'obanga katonda akugrantingde independence mu bulamu kansembyayo luno olw'amakumi 20 otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi naye munnaabwe w'abasirusiru ali balagalwa wangi engero 13:2 nvudde ku lwa 18 ntuuse ku lwa 2 abamawulire ga Soloti TV baagala kusoma mawulire ate n'aba Soloti FM nabo baagala kukola programu zaabwe naye twebaza Mukama olwa programu eno cutting across otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi kati kino nja kukigaziya nnyo wiiki eno tekitegeeza ne mugenda kwekwata ku mikono oba mugenda kugulupinga mutambulenga mwenna n'abagezi abagezi ate tibabeera mu kkubo nga bawuba mikono nja kusomesa kye bayita okutambula n'abantu abagezi osobola okutambula n'omuntu ow'amagezi ng'ensi gy'abeeramu tebasobola nakuwa visa kugendayo naye ng'ogoberera byakola ng'ogoberera byayogera ng'omwagala mu ngeri eyo edda ennyo emasaka eyo nga tukyali bato twasamanga akapiira era mwavaamu abasambi b'omupiira abaddala naye newankubadde tetwalina TV ettutumu ly'omusajja gwe bayita Pere omu Brazil lyali lyatutuukako era nga buli asaama omupiira oba muto oba mukulu ng'ayagala okweyita Pere buli okasala n'okacyanga n'oteekayo goolo Pere naye nga ali wala amakulu gaakyo naawe ndaba naawe ampuliriza nange kennyini ye challenge ye tulina amagezi ge tuwa abantu abatambula naffe eri omuntu aga nti ntambudde naawe okumala ebbanga bw'otuuka ekiseera nga tokyandabamu magezi vaako noonya ate omulalo w'amagezi nange nyina be ntambudde nabo okumala ebbanga nendabanga tebakyali b'amagezi olwaliro ne bw'okola otya simuwayo wadde eddakiika yange obusiru tobuwangayo akatikitiki obusiru bw'obuwa akatikitiki butwala fyuca yo yonna Mukama abankumire sigala ku Soloti kyoba osigala olowoozaako ekyo